Tulikuwa iwa media abatulaba mwebale kubera kumukola kya tendo okutugoberera nga mulaba video zaffe ku YouTube ne ku Facebook nziyo sigira Yazid onakulwa lero tubaletedde gulire nti ekibiina kya NUP ekikulemberwa Robert Sentamu Kyagulanyi Bobi nga Bobi Wine ndi kyawangudde obwa sitemeya obw'ekibuga ekye Jinja era nga candidate waabwe nga Okocha Peter Sario Alton Kasolo yawangudde Kasolo ono yawangudde wa NRM then wa FDC ababadde nga bali kumbiranye wabula katona bagenda maso tosaba bapya basubscribinga ku YouTube channel yaffe no YY Media era balabe videos zaffe sako nokuzisharinga nze yolisigira Yazid Okocha Peter yawangudde kifo kino ngono yalwanye nnyo okulaba nga akuba banne ababadde 11 ku kifo kino ekya sitemeya e Jinja era nga ono yafunye obulu 1,010 n'obugwako then eyamudiridde ye owa FDC Dr. Frank Nabwiso ngono yafunye obulunga 1,000 okusatu yabadde munakibiina kya NRM Robert Kanusu ngono yafunye obululu 9 omusajja ono Okocha Peter gwe mmanyi nga Sario Alton Kasolo be bamu kwabo abakoze nnyo ekyamaanyi okutumbula ekibiina kya NUP mu Busoga era nga bano batandikira mu kaseera kale NUP we yali ekozesa ekisinde kya People Power nga Bobi Wine buli wagenda yali tanaba kufuna ekibiina wabula nga akozesa ekisinde kya People Power bano Sario Alton Kasolo oba Okocha Peter nga ali wamu ne munne azanya katemba nyonjo kusenyi bwe manyi nga swengere bakola kyamanyi nnyo okusaasaanya enjiri ya People Power mu Busoga era kyovola ba Bobi Wine yavaayo nafuna ekibiina kino ekya NUP kino bagenda maaso n'omulimo guno oboolyawo yemu ku nsonga eyamuviiriddeko oba okuwangula obukulu buno then ensonga endala nti ono babadde bayambako mu mbeera ono gye tulimu okuyambako Kyagulanyi nga gavumenti yemuyiganya kinajjukirwa nti Kyagulanyi Robert Sentamu akuwira ekibiina kino kya NUP we yakyalako mu bitundu by'e Jinja nga ayagala okwogerako ku leediyo bali nga bamukugidde nga tebaagala ayogere ku leediyo era bali tebaagala abeere mu Jinja wabula omwami ono Okocha Peter aba Sario Alton Kasolo yamuyambako okumukweka nga balina ekifo we baatwala Kyagulanyi n'abeere eyo era nga poliisi yali temanyi nga Kyagulanyi ayingidde mu Busoga bagenda okwesanga nga jasi bawulira omuntu ku mpewo za Baba FM ng'ayogera ng'agamba abasoga kodeeyo nze omwana weimu engobi ngenda kwogerako namwana ku Baba so bwe bityo oboolyawo yemu ku nsonga endala eyamuyambyeko then Sario Alton Kasolo ng'ali wamu ne munne ngwe bazanya katemba waabwe swengere bano babadde nga buli we bagenda okuzanya katemba nga bakuba ennyimba za Kyagulanyi nga bagamba bannayuganda okwebereramu era nga kino kyamuyambako nnyo okufuna tutumu kyova olaba nti we yavaawo n'agamba ayagala kwesima ku bwa sitemeya obaolyawo bannajinja bangi tebamubusa maaso ne bagamba katumuwa omukisa agezeeko ono nga buli we bagenda wonna akuba ennyimba za Kyagulanyi eza struggle eziwa abannayuganda suubi ezitegeeza abannayuganda ebiki ebigenda mu maaso ebikolebera obaolyawo ebikolebwa gavumenti eno bye balina okwerwanako so abadde mu struggle eno nga akola jasi ekintu akiguddemu buzi kyobaolaba obaolyawo bannajinja basazeewo ne bamuteekamu obwesige ne bamugamba abeere city mayor then ensonga endala nti ono radio personality
amaze myaka gisoba 20 sariyo Alton Kasolo nga akola ku zi radio mu Busoga so abantu banji babadde bamumanyi omwana omuto abakulu n'abakadde nga bamumanyi abatamumanyi physically babadde bamuwulira so weyavaayo n'agamba yagala bwa meya oba oli awo eno yali nsonga eyamuyambako nti abantu bali bamumanyi n'ekirala nti yali akozesa radio okusansanya obubaka bwe okutuusa mesaji ye ku bantu ensonga z'agenda okukolera ab'ejinja n'ekirala nti wabaddewo media fraternity nti banamawulire babadde bayambako banamawulire bannaabwe aba bavuddeyo okwesimbawo ku bifo eby'enjawulo be baagala bano babadde nga babaga publicity ama radio nga gabwogerako buli mu programs so abantu babadde nga obubaka bwa sariyo Alton Kasolo bafuna bulungi so byebyo ebiri mu Jinja nga kati sanyu jerere NUP yawangudde ekifo kya meya wa Jinja City Jinja byemu ku bibuga ebipya ebya city ebyatongozebwa government era nkati kino kitegeeza nti Okocha Peter sariyo Alton Kasolo yasose okubeera meya kati kigenza mu byafayo nti yasose okubeera meya ow'ekibuga ky'ejinja yasose okubeera meya ow'ekibuga ky'ejinja era tumuyozaayoza so byebyo wabula nga abataabaddewo akalu kano kabadde munyo katemba kubanga twakitegeddeko nti obululu obwasoose erekato commission yalemereddwa okubutegeeza bannayuganda bebabadde bamazeeko okubala ng'egamba nti kompyuta zayonoonese bwebabadde babala obululu nga owa NUP akulembera kompyuta nizononeka era kino kyaleesewo obuzibu mu Jinja ne bakwata omu ku mikwano gya sariyo Alton Kasolo Swengere yakwatiddwa yagezizaako okulaga obutali bumativu ku mbeera electoral commission gyabadde ekolamu emirimu gyayo wabula electoral commission yategeezezza nti ebyuma bamaze nabikolako ne batandika okubala obululu buno era nga kyaddaki Okocha Peter sariyo Alton Kasolo owa NUP yawangudde ekifo kino era nga yamaze okulangirirwa nga ye meeya ow'ekibuga kino eky'ejinja musigale nga mubeera What can do we to this nation? They can change the future generation. See our leaders become this leader. And see our leaders become commanders. Yes, we can't become dictators. They look at the youth and say we are this.